nze wano oluvannyuma lw'okufuna obuzibu buliiso yali genda emengo balikebera nga lyetaaga okukubwa obuyiso obusobola okulijjanjaba munda kubanga baalabayo ngeri y'omusaayi kaakati oluvannyuma ne baŋŋamba ssente nga sizisobola 3,900,000 naye ndaba nga sirina busobozi naye nzijja kuvukedde TV baba basobola okunnyamba kuba nina abaana 9 nina n'abamuto wange abaafa 3 be bantu nga 13 bendabirira oluvannyuma lw'okulwala eriiso lino banzigyeko n'emmotoka wiiki 2 n'ekitundu sirinaawo mulimu n'ennyumba bammanja emyezi 3.